Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Thank you. Ngena ku mwezi abiri mu satu omwezi guno gwennyini gwa November omwaka 2024 ku saa 5 ezamkumacha okutukira dda ku saa 10 ezakawungeza bakugenda bakutegekeddeyo okwekalakasa okwemirembe okujja okubeera mu ggwanga lya Bungereza mu kivuga London nga era kino kijjukirirwako baganda baffe bonna abattibwa dictator Yoweri Tibahaburwa Rutabayisula mutabani wa Karekye Nsiete Mzizide Nsanga Bisipe na nyini Kabuyonjo Tambula era mu November nga 18-19 omwaka 2022 merere bakubete okwekalakasa kuno kugenda kubeera ku kitebe kya Uganda mu Bungereza mu London London address eri 5859 Trafalgar Square London WC2N5DX nebaga nti gwe yagala okumanya ebisingawo ojja kukubira abateesiteesi b'omukolo guno oba ng'ogenze ku emailo yaabwe esoma nti officialukpeoplepower@gmail.com ojja kuba osobola okubafuna bulungi nnyo bakubuulire okwekalakaasa kuno gyengeri gyekugenda okutambulamu strict twagala banyambi twetaaga abantu abaagala enkyukakyuka alright kampisona kano kamuka gwe alright era people power nope UK chapter bakugambye nti wakubadde tuli mu bizibu ebyokulwanyisa Yoweri ate era ebeera akaseera ak'okufunamu eddembe n'essanyu okweyozaako ennaku sikuba nti otugubala nga anyiigidde mu kaleega n'ensonga eyo people power nope UK chapter kutegeeza nti bategeseeyo akabaga akakomekkereza omwaka guno ke bayise Christmas party ng'akajja okubeera nako z'omwezi 13 November kajja ate ne ka saa 12 ezakawungeezi kakomekkerezebwe ekiro ku saa 6 bakutegeezezza nti kajja kubeera ku Positive East 159 End Road Bethel Green London E14HU ng'oyagala okumanya ebisingawo ojja kuba ku nnamba eno kasala banyanya 75 9 7 6 0 0 5 5 oba ojja kutuukirira ku official UK people power at gmail.com entrance wano entrance ndoza bisingawo tebabi nteereddeeko nendoza entrance bangambye ejja kubeera ya bwereere ndoza akalanga ako nawo kankamaze bulungi nnyo kenyini ke mbategeezezza ndoza kankabasomere mu lufutifuti lwakawandiiseemu nze wali nkanyonnyodde mu Luganda kasoma kwe kati people power no UK chapter end of the year Christmas party it will take place on 30th November 2024 time 6 PM up to midnight entrance is free of charge location or address Positive East 159 End Road Bethel Green London E14HU. For more information, please contact this number +44 75 97 73 60 655, or you can visit, or you can send them email, or you can contact at their email address officialukpeoplepower@gmail.com. The entrance is free of charge. That is the end of the year Christmas party. Kale mwenna abaagala okulya okunyenya galiba enjole n'okuwanyisiganya ebirowoozo ebizimba omukolo guwogera kubeera mu ggwanga lya Bungereza nga gutegekeddwa banywanyi baffe ab'ekiwayi kya National Platform ne People Power mu ggwanga erya Bungereza kale ndoza mukawulidde bulungi mu mwaka mpandiikidde temwekwasa nti sabasomedde kalango kammwe awo tuba tuvuddewo njala tugende ku kalowoozo ka leero bwe mmala obbala obba wa kalowoozo then ndyoke nkulabiddako alright akalozo kalero njara kagenderwa na Uganda mwenna gemuli mu nsi yonna naddala bagenda okunyonya ensimbi wabweru w'eggwanga Uganda omuntu ali mu diaspora ye muntu abuuse ensalo ya Uganda n'agifuluma oba oli Tanzania oba oli Kenya oba oli Congo oba oli Rwanda oba oli Burundi oba oli Middle East oba oli Europe oba oli mu America oba oli Canada oba oli UK kana akalozo njagala kakuwa okampudize bulungi nnyo era okansaliramu kakutuukeko politics aside kano kalowoozo njagala kakuwa watu kagende buli munda Uganda na joli ensoko ekyusa maaso ate nga n'envubo okyusa lwaki nazzi kuno ensi z'abazungu tezaatulinangako buzibu naddala abaddugavu abajjanga mu nsi zaabwe
Na ye, ibizi pijibu kumye okuwe tu mamu nsiza feza waka dugala. Na feje tu kumye okubanga tuzibu kamu na tuja mwansiza wa magurumeyo. Na uwa tanda tufumbira ee mtu, gafu tuba tufumbira ee vigiri. Umayiba ganti wa kufumbira ee mtu mfumbira ee vigiri ni mwenka nye vombe. Na uwa tanda ue nkwale tanda sekati okunyigiriza haba guira haba jamu nsiza hawe. Kare, mungeri yeyo akufumbira ee mtu mfumbira ee vigiri kano karozo kaya kagenda jimuli. Ngaba tuchimanyi fena nti omusajja yenna obomukozi talira nsimbi ku nsibiri olina kulondako kimu eitha ensimbi oziziramba ku butaka ngo bazizi kuŋŋaanya oba oziriire eyo gye wagenda okupakasa. Tekikuwa buvunaanyizibwa nakulabika bulungi ng'omuntu obuvunaanyizibwa okuddira ku nsi etali yewaamwe oba eyawoowe ne weekyakalirayo n'otandika okweraga ng'alina ensimbi wali tebaagala kumanya watto kubanga baalabaalaba dda n'ebizibu balina bingi nnyo. Nga bwe nkugambye nti ssente tebazirira ku nsibiri naddala ffe abapakasi ngenda kusaba ekigambo kimuganda wange. Wonna woli mu nsi nga wagenda kunoonya obuddamu n'okufuna emirimu n'okufuna ssente. Ngenda kusaba. Buli kikumi ky'essente ky'ofuna ng'oli mu ggwanga eryo gy'oli. Oba olina ebikwogerako oba tolina bikwogerako. Kubanga ne oba nga olina ebikwogerako era Steve naawe ojja kubanga owuliza message eno. Nkuddamu. Oba olina ebikwogerako oba tolina bikwogerako njala kusaba. Tebaliira ssente ku nsi bbiri. Akajja obunaku keemanya ejjanzi teribuuka na nzige. Buli lw'okola akasente kokonna ku buli kikumi kye ngenda okuterako bwe kiti. Ku buli kikumi ky'okola mu nsi mw'oli, nkusaba okwateko siringi 30. Nkiddamu nkusaba ku buli nsimbi ekikumi ky'okola, nkusaba okwateko siringi 30. Ozisindike ku butaka owama mu Uganda, obeeke ekintu kye weetandikirawo. Nkiddamu nkusaba ku buli sente ekikumi ky'okola. Nkusaba okwateko siringi 3 mu bugubyo bw'ekika ekya waggulu ne mu butiitizi ne mu kweralikirira nti Uganda erijjudde babbi. Nkusaba okole risiki oteekeyo siringi 3 oteeke ekyo kye bayita projekiti ey'obukadde bwo. Togenda kukaddiira Bulaaya. Mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti bw'oza emyaka 65 bakuleyinga off mu diaspora oba 7 ekinene nnyo ne bakusindika mu shelters. Yensonga lwaki ne baganda bafa bave ebuddugavu eno mu baddugala bwe bagenda mu bulayi emirimu gye bakola gya kukuuma bakadde nakubalabira nakubayonja gye gy'emirimu. Kitegeeza naawe gw'oyonja tayimu egenda tutuuka nga leba alina okuyonja. Naye ng'ate ewaffe mu Africa okyasobola okwebeezaawo n'okweyimirizaawo ng'ate okyayirawo enkola ey'abaluganda abakola emikwano basobola okulabirira kye tuyita extended families. Eyo teriyo extended family. Ngenda kukusaba akasente k'okola konna. Jake bitundu 3 ku buli 10 obisavinge okole project ya Uganda. Olw'ensonga nti gwe myaka gy'obukadde mu America w'Obungereza mu Canada e Uganda oba okyali kalaso era oba okyakola. Ngenda kusaba tokwata ssente z'olwogamba mbu ngenda gula ennyumba mu America, ngenda gula ennyumba e Canada, ngenda gula ennyumba e Bungereza, ngenda gula ennyumba mu Europe oba Middle East. Okootakoota mu galumonde oba okunamira muzibe kupata jja kulaba. Olw'ensonga nti mortgage bwene gwako. Yes, nyumba ejja kuba iyo. Niyo ino kusasula abamwita council tax, ate ino kusasula ground rent. Kitegeeza nyumba esigala siyo. Era bw'omala ogisasula jjukira nti eriyo akaseera k'okukaddiya n'oba tofudde. Era ennyumba bagenda gikujjamu ng'abaana bakaddiya abaana bagenzi. Ennyumba bagikujjimba kutwale mu shelters ez'abakadde. Obeereyo ennyumba council egitunde oba egipangise ng'ejjamu ssente ezikulabirira ate omala ofe gavumenti yeddiza ennyumba eyo ŋŋenda kukusaba. Nga tonnabaako malala. Na kwefula kyotali ne bwogenda mambuka mu bukiika ly'omukiika kkono ewaka wasigala wasinga be mulabanga bali ku mitimbagano bali mu kulya ssente bali mu kuzina ekyo kigumaaza ng'ente ekuma mu kyoto oba efuuwa mu kyoto. Bw'owulira essagoloozo ekumamu kumbe yo eri mu kufuluuta yeebasisaagala weefuula ente tofuluuta muli bantu bakuvu ne bw'onookola otya oyina okudde wammwe. So ngenda kusa buli kikumi ky'okola esiringi 30 fuba okulaba ng'ozize wammwe kubanga nga olunaku lujja kukya ng'olina okudde wammwe. Kambuukire jjajja w'abuukidde tosobola kutuukawo. Ke kabadde akalowoozo ka leero era nkafundikidde katugenda ku program. Alright, okusookera ddala njagala kutwala okusasira kwange era n'okuluma kutu kwa Ssaabasajja Kabaka wonna wekana kamusanze amawulire gano kitalo nnyo ddala jjajjaffe omukulu w'ekika ky'emmamba Gabunga
omubuze mubiru zikwa mukama amujurude ekiro ekikeseza olwaliro gutu sinze nyo ayibene twakumi ubi ngabazukulu wa Buganda enkume eno feke nyo tutansoji jikuba mubikuru ebituli nzeke nyini nzijano bulirunaku nenda bula bajaja fe na basajja abachenkaramu abali Buganda nti waluwo olukwe olukesifu olwekesifu olutta basajja abali medde ku nsonga ya Buganda neyegwanga nemba tegeza lunye nero kubanti okwenda sibu kyensana fwe tambule galudde abambe esulye gwa nagamba gutu sinze nyo ayibene bazukulu ba jaja fe gabonga abedde mamba mwena nga saude mu abe mamba kakoboza obwe ba mamba endala bambe kitalonyo chokufira jaja fono afiride ku myaka emitenyo mukama amumuze mirembe ensonga anti fenna liyekubo enjawulo ya budde kale nja kusaba mwena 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 baganda baffe bazukulu wa Buganda mwegendereze nnyo byetuba gamba byaddala soka webuuza bukyangu era mu Uganda walola byekoddi nga Uganda ejjuddemu amasanyu Uganda ejjuddemu ebivuru Uganda ejjuddemu ebikolo bitategeerekeka ebisobola okujja ku bwongo nebikwerabiza ebintu bigenda maaso mu Uganda kitalo nyo ddala mwena bazukulu bagabonga le bazukulu bannaffe bonna abamboganda okufira jajjaffe gabonga mubiru zikwa aseredde oba abuze onaku lwaliro mu kire kikesezo olwaliro wabula ekinnenyamiza nti obwakabaka bwa Buganda oba Mmengo kennyini tevaayo ku mitimbagano gyayo okututegeezaako ng'obudde bukyali nti waliwo omutaka essawa zino ali mu mbeera ey'okujjanjabibwa tebavaayo wabula ate baba basaale nnyo okujja okututegeeza nti omutaka gundi abuze naye nga mu bulwadde bwe tebatutegeezezaako ekigendererwa kyammwe kibasajja mmwe n'olw'ensonga eyo nze ndi mwennyamivu nnyo ku bigenda maaso mu Buganda kubanga kino kyandibakagendere ng'emukadde akogga okumala abakadde baffe nadda bajjajjaffe ababika okubamalawo bwe bakole omulimu gwabwe kale kitalonyo ddala okufiirwako jajjaffe mubiru ziika gabonga Alla wajuru dolwaro kitalonyo ddala kyo sinze ebyo era nga nfundikira mu kkubo erimu bukyanga wasanyakawo Charles Peter Mayiga Ffutubbale Mmengo bw'omukubaganyamukko ne bakatikkira abaddeko wattu akoze ebinene ebyewuunyisa ensi na buli omu n'akwata ku mutwe ne yeewunzika n'agamba nti akasajja katufukidde era katumazeewo mu mwaka gumu gwokka bajjajjaffe baakabula mukaaga mu mwaka gumu gwokka guno gwe tutannafundikira bajjajjaffe mukaaga baakabula bonna ekibabuza kifaanagana naye fenna lyokkubo enjawulo ya budde kitalonyo ddala mukama amuwummuze mirembe tetunakyakukola katutandike vidiyo y'olwaleero mufunze Shit.
abantu nga bechayi atonda asindi ko muntu yali tamanyikidwa na byafayo byatali na munabi abufuzi kujja okusobola okutangaza abantu n'okubazibula amaaso wa Uganda jeraga amanya sima wavu nyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. All right. Njagala musalire mwaka tonno mbaka no kengenda okulanya nako. Buno baka njala bugende eri mu 7 ne group ya mwe. Buno baka njala obatokeko. Rena kuzo mwezi ziri 10 na musanvu na ku Sunday November omwaka 2022 mwena. Budde bwa chinyi kagobere wono wende. Ebigambo byange bigenda kubera birambo lukufunyo era tebiri makona. Nze ng'omuntu ndi munnyamivu nnyo bajjajjaffe abalowooza nti bayamba okukyusa eggwanga eryo mirembe ne bawaayo abaana baabwe bazzukulu baabwe n'abaana baabwe ne bawaayo ensimbi zaabwe enkalu ne bawaayo n'obulamu bwabwe okulaba ng'eggwanga Uganda lifuna emirembe. Kyansonyi nnyo nga bazzukulu ba Buganda n'abaana ba Buganda bagobwa ku mataka ne battibwa ne bawambibwa mu nkola eyekiyita mu luggya nga teri waddayamba. Abalamuzi mu Uganda buli omu kyayagala kyakola nga talina gwe yeebuzizzaako olw'okuba nti be bali mu buyinza essaawa zino. Abaamagye abakulu abali ku lanka eza waggulu n'abo abali ku lanka eza wansi buli omu kyayagala kyakola mu ggwanga Uganda nga talina gwe yeebuzizzaako. Order from above simanyi oba yagendako mu nsiko wabula kati yasinga okukola. Basanga omuntu ng'akajjadde ku ttaka lye kwamaze emyaka ne basengula ebijja nga kkooti egambye nti awo temukwatawo. Ne bajja ne bawamba omuntu ne bamutta nga teri wadde muntu ayogera. Bagenda ne batta abantu nga bakozesa obutwa buli muntu n'afa ttoge nga teri anyega. Ebiseera bino we twogera abantu bangi bagobeddwa ku mataka ennyumba zaabwe zikoneddwa ebijja bye bisenguddwa nga order from above yeekola. Naye njagala kubajjukiza mu 7 ne gurupu yammwe mwenna nga muli. Ekisira kijja tuka nga munoonya obubuddamu wawe bagenda obabuddamya nga temukyali okubanga buli wamunyiizizza buli muntu abeerawo okuva mu maserengeta bukiikajjo naffe Buganda bwetunyiizizza ekyensusso. Ebigambo bino tubyogera ne bijja bajjukizibwa nga buli kaseera nti ne kawenke n'obote bwatu bwe yali era olumu yagambako nti a good Muganda is the dead one naye nakibanyonnyola naye kibategeeza. Wenjogera ebigambo bino olwaleero Abaganda bangi bagobeddwa ku mataka ebijja bye bisendeddwa abaana tebakyasoma battibwa buli lunaku naye teryanyega. Museveni yara kujukiza nkuwe ya kagero kamo, nti mugwanga liyabu kina faso, finali tumanyo bulungi. Wali yobu vuyo bulungi nyo, ne wajomvubuka embula kalevu, kubaita thematik sankara, na jana achiusa bulichimu, echari cheta giso kuchuso kutelezo gwange, mirebe nga taye musaye. Watu, abantu benyini, abali tebagali zankula kula na yansi, baka kwa tathuma sankara, ne mwote matema ne mamuta, no mwurambo gane bagubu zao. Okutibwa kwa Thomas Sankara kwalimu abamaje, kwalimba minister, kwalimu president yingi na abasawo ne bakweka n'omulambo gwe ngabo baagala kubujja bujulizi. Era government yadda kuyakola ebikolo bingi nnyo. Naye waite bbanga lya myaka mpawe kaaga. Government eyo n'evuunikibwa. Bwevuunikibwa ne wajjawo government endala. Oluvannyuma lwa myaka egyo najjonna. Buli eyali mu kikolobero ky'okutta n'okutemula Thomas Sankara kabere musawo, kabere mulamuzi, kabere president yabinyega mu nsuwa ali mu nsi endala. Bonna banoonyezebwa okusibibwa olwaki nti obujulizi omusango teguvunda n'obujulizi tebuvunda. Gwe omulamuzi olwaleero alagira basende ettaka lya Baganda n'okutta Baganda oyinza okuba oyina emyaka 4-5 kyalina emyaka 3 olitunyonnyola ki era lwaki olitwetondera ki? Museveni olwaleero ogenda olekawo abaana abazzukulu bagenda twetondera batya era bagenda tugamba batya? Nzizira bagamba nti ensi omugiraba naye ensi lujegere ne ku gaali endala lukolako tolowooza nti balusubirako kukuka. Njala bategeeza ebikolwa ebimukola tebijja kwetondesa wabula bijja kuyita akaseera mpawo kaaga nga tekyali abakuba ku mutwe wabula bakuba bukubi ku bwongo okubujjamu. Ndi wano bategeeza mukyalina akadde akadde akasigaddeyo akatono okuleka bannansi beefuge mu ddembe naye munaagaana nga mukozesa eddalu n'effujjo lyammwe n'akamanyiiro. Walai mugenda kusanga emiziziko omusango teguvunda ne bwegibwa myaka emeka lwaki li bazzukulu bagenda kusasula? Mulekeraawo okutta okuwamba abantu ffenna tuli bayise ku nsi kuno tetwagala tuddemu nnokwefulya bayise bannaffe nga tetulina obudde butono nnyo. Muguze ekibuga Kampala kyonna mu kitutte
amataka mu Buganda mugatutte buli kimu kitutu mu kisaanyizaawo musse abakulembeza abennono mwali mwagaddeko kwegeza musabasajja Kabaka bajjajjaffe abataka bibika mu basaanyizaawo omu ku omu muddidde bika byaffe mbitaddemu abasajja Abanyarwanda n'abakazi Abanyarwanda okuba nti babifutubaddemu wotwogira disitulikiti zino bbiri wammanga oba amasaza ga Kabaka gano abiri wammanga tekakyasobola kukyamwamu okuli essaza lye eryessese kizibu nnyo munnabyabufuzi ali ku ludda oluwabula oba oludda olulinda obukulembeze akkirizibwa kugenda mu bitundu by'essese mu ssaza eryo okulaba biki ebigenda mu maaso olw'ensonga nti ssese lyenna Abaganda basigadde ebitundu 20 ku 10 abasigadde bonna Abanyarwanda n'Abagwira abali mu kukola effujjo okutemula n'okusaanya Abaganda n'okukola ebikolwa eby'obutemu omuli n'okuweesa ebikolwa ebyuma ebyaba eby'obutwa ebitta abantu nga kino bakikola misana nga n'obudde bulaba kubanga tebakkirizaayo muntu yenna ndi wano bategeeza nti n'olunaku lwe bakwata president ne bakomudi bafu bajjessese omu kubeeyita abakulembeze era eyayitako lead of opposition Mathias Mpuuga Nsamba yakubibwa essimu aba state n'omutegeeza nti abantu bagenze mu kitundu kikyamu kye tutakkirizaamu bantu n'abagamba sina kyakkola mukwate bukwasi kubanga tetwagala bategere biki bikozebwawa bikolebwa ssese y'ensonga lwaki baakwata abaana ne babatta bafika muna babasalaasala mu ssaza lya ya Kabaka eri Nakasongola muganda wange ensonga lwaki baganye muzzukulu wa Buganda ogenda mu ssaza eryo kambi kunnyonnyole mbekuviire ku ntono otuwogerera essaawa zino essaza Nakasongola oba essaza lyeryo essaza eryo Museveni gyatadde buli kimu ekyetaagisa okuba nti asaanyawo munna Uganda mwe muli amakolero ag'ebyokulwanyisa ebyobutwa mwe muli amakolero agakola emmundu ettaka lyonna erisangibwa mu ssaza lya Nakasongola lyatwalibwa era ly'ejjalulizo oba ly'ejjalulizo ly'abanyalwada ba buli kika abayingira okusaasaana Uganda yonna waliyo abaethiopia abakola emirimu egy'okutulugunya waliyo abeerutire bakola kyekimu eri abasomali bakola kyekimu eri abawalabu bakola ekintu kyekimu eri abayindi bakola ekintu kyekimu eriyo abasajja aba North Korea bakola ekigambo kyekimu saako n'abavubuka bateeka munda bakola omulimu gwegumu ogw'okutulugunya n'okutta kati mmwe abali wano abakola ebintu bino mbasuubiza nti ekiseera kigenda kutuuka nga mulina okunnyonnyola kimu ku kimu ate mbajjukiza amazzi gakulukutira gigaali gakutidde gwa muganda ali engosude gwa naggamba anyongera okujjukiza nti tolinayo wala wona wogenda kudda ewammwe ye Buganda kale munnange tiguka mpola ng'otiguka ne bw'otiguka nabo kubanga bo tebakwagala nako wadde n'onnaku n'olumu akakakafunja gadde okafunza tutandike vidiyo mbuterefu nga sinnagenda buterefu kakuzanyire jjajja fono gwe kennyini ojja kutegeera ekituufu kiri ki kati okulwanira ebibanja naalagawa ebibanja byaffe babitwala abanankole babitwala mwenamwe mukkiriza ebyo nga bagenda batwala buli wamu baana bange control matter in heart we grant control your matter in heart ekimanyi control your matter in your heart kuuma eki ekyeki kyange okuume ekyamazima ddala nti mwe ddala munaalaga waffe nga tubuddewo tugenda kugereza Museveni nja kujjira abantu bewaabwe bonna kakati yakoze ewaabwe waliyo ogambe nti ettaka ly'abanankole baalitwalako yowuliddeyo ebya bino ebya sente zino mwe ne mugira nti babakkirizayo muwakalulu Eyo sagala kugenda kino kyekikulu kya byonna okulwanira ebibanja naalagawa ebibanja byaffe babitwala abanankole babitwala mwenamwe mukkiriza ebyo nga bagenda batwala buli wamu baana bange control your matter in heart we grant control your matter in heart ekimanyi control your matter in your heart kuuma eki ekyeki kyange okuume ekyamazima ddala nti
mwikala munala gawafuinga tumutewo tutina mukuja kugeze musebe yakugira abantu bewa bunaka kachiya kwenze abale ewabo waliyo ogamendi etakali abanankole bali twalako yo ulideyo bya bine bya bya sente zino mwene mukira ndala kulinda yo kwa kalu zina baba kundasi ya bujaji Luliaka lulu wakawani. Ayo. Nakawede. Nakawache wakulani. Eh? Jangu bagende, babuze, guni, oliwa mugisha. Mugisha agenze. Akalu nakawache wakulani. Wakawache wakulani. Eh. Adine kuruno. Luli mguwa wakwa. Kela hiki, bababa na atu singa watisarike. Bako, jayo sisimu yo, wabanga kudasa. Mzai sigenda mulu wako. Wabule chukuru cha kugambie. Nti fwe tuva wakade mugenda kubera wa ekigambo ekyo jala chikuingire mutwe abakadde bano we bavaawo mugenda kubera wa nabana bamwe obutongole akatambi katandise buli muntu njagala okwate wano yoseri kansubire nti otuuse video eno etandise mpita nnyo obutambi bukadde n'enziramu n'enfuna amakulu gaabyo Akatambi kano yoseri ya kuogera ngajara soka bajukiza. Mwena mchitegele nti mwe abali ya abali mkunywa soda. Abali mkunywa bia. Abali mkulie nkoko. Nga musa gambiza nga bachimezezo kwa musana. Ndi wano bategeza. Abasajja bachuse byafa bya Uganda. Ere byafa biwandika bitandikira ku Museveni. Chovula Museveni buli chakula chitandikiza ku ye. Teri muntu mulala Museveni history wa Uganda muwandika mutandikiza ku ye. Lero njagala musomese lesson ajitegere namwe bali kuno mutegere. Njagala musomese lesson alioka tegere. Yagamba bwati. One of the advantages that you could get from some of us is that we are people of this area. If you go, when I restored the cultural institutions, I thought they would understand the chain link of this area. So I hear some people saying, Uganda was created by the British. Rubbish. If you go to the palace of Mutebi here, one of the... Akugambi, anti... Bo, bantu ba mchitundu echo. Waimili de. Evi ya afe tu bidina, Museveni ya janga refugee kumiaka mwanana. Wabula kugamba anti bo, ba mchitundu echo. Akujagaro kategiri. Na kugamba anti, tugamba. Nti Uganda, ya tonde wa wazungu. Sichitufu, ya roza bo iba ajitandika wo. Akiusa isu leka, kakudia mo kategiri. Advantages that you could get from some of us is that we are people of this area. If you go, when I restored the cultural institutions, I thought they would understand the chain link of this area. So I hear some people saying, Uganda was created by the British. Rubbish. Uh-huh. If you go to the palace of Mutebi here, if you go to the palace of Mutebi here, there's something called Wankachi. Wankachi. The Baganda say Wankachi. They talk about it. Where did Wankachi come from? They don't know. But we restored you so that you discover all these linkages. Instead of that, they are just busy with the parochialism, localism. Wankachi is a Luo word. Wankachi is a Luo word. Umubara, Umubara. Lubala is a Luo word. So, the linkages of Uganda, I know them. That's why I restored these kingdoms. Tetugenda genda wala nyo. Omwami ono, bwabayo gire bigambo bino. Njagala lero musomese ategere bigambo bino. Njagala bitegere bulungi nyo.
nga mutandikira ko kubine bigambo wa mbanga kanso ke muzeyo mutegeza okumusomesa ndi yoseri kuno kuoli ngera kutegera njara kutegeza nti gwe ebyafu byagala kuandikira ku gwanga no ne family byabanyarwanda ubiteke mu Uganda tebichasobola kola ngera kudukuzayo ngera kutegeza ndi egwanga Buganda lye gwanga elisinga obunene nkuddamu egwanga Buganda lye gwanga elisinga obunene mu Uganda ya leero era lyafuuka ery'omugaso n'amaanyi mu kyasa ky'olukumi mu olwenda naye nga Buganda yaliwo mu kyasa ky'olukumi mu ebina era Buganda esangwa masekati ganyanja nalubaale gye mwatuuma Victoria oluvannyuma era nga yatandikibwawo Sekabaka Kintu era ngeri mu masekati ga Afrika yoseri njagadde okutegeeza mu Luganda katika nkudire mu luzungu kaddemu Buganda the largest of the medieval kingdoms in present day Uganda become an important and powerful state during the 19th century, established in the late 40th century along the shores of Lake Victoria. It evolved around its founding Kabaka Kintu, who came to region from the North Africa or Northeast Africa. Chenjaga doksoko kutegezao, otegere Buganda yani. Era gwe miaka yoyogerako, yogamba nti mwagitandikawo. Michamu era isolo muandikira kugwe era ndiwano kutegeza n'ekirala mu biseera ebyokutematema semazinga wa Afrika ekyagaana okubeera nga kyayita bulungi nnyo era abazungu bagezaako nnyo okulaba nga batwala kye tuyita enfuga yaabwe eyabamusibira mu bbwa Buganda yafuuka entabiro ya Uganda mukukumibwa mu 1889 era we wava erinnya Uganda naye befiriza nyukuta ba kulokwagala okwenyigira mu bumu obwa Siruganda nefuuka Uganda era ne basalawo bakwatirwamu ndoza Museveni wuda bulungi nnyo kakakudia muluzungu kategere. During the scramble of Africa and following the unsuccessful attempt to retain its independence against the British imperialism, Buganda became the center of Uganda protectorate in 1884. The name Uganda, the Swahili term for Buganda, was adopted by the British officials. Ndozo uli demokulu sisewa yoseri. Ebigambo yogere mpora era ngobitegera. Era nyongera kugamba nti egwanga Buganda ebiwandiko byatandika okuwandika myaka eyo wesaali ne jjajja wa jjajja wange waatali kigambibwa nti Buganda bwatandikibwa mu kyasa kya 1200 abatandika okuwandika okumanyako bumanya ebyafa mu 1200 owulira era kigambibwa nti Kabaka oba omukulembeze owa Uganda people yajja okubeera w'amaanyi era n'ateekawo obufuzi obwafuula Buganda ey'amaanyi mu kyasa ky'olukumorenda Buganda bwekyo n'efuuka ekitundu ekinene eky'amaanyi eky'obukulembeze mu kitundu ekisangibwa mu Uganda ndoza Museveni otegedde owulya bulungi nnyo kati kakuzzeeyo gwe waliwo ologa watandanga afukaana aba egwanga yokinambukira mu kakamu ya tudde ku malalo watu lyatondebwa mu lukumu lyatondebwa nga mwenda Oktoba 1922 ompulya bulungi nnyo egwanga Uganda lyokinambukira mu lyako lyatondebwa mu lukumu lwenda lyatondebwa nga nakuza omwezi mwenda Oktoba 1922 ompulya bulungi nnyo kati sebo njagala yogera ebigambo ngo yawula wakati w'omugwira ne nanyini nsi ebyafaayo tubimanyi bulungi nnyo kakakudde mu luzungu kategere
Uganda gained its independence from UK on 9th October 1962 with Queen Elizabeth II as the head of state and queen of Uganda. In October 1963, Uganda became a republic but maintained its membership in the Commonwealth. Ndozo chitegede bulungi nyo. Kati mukuru, njagalo belengo manye bigambo bino obitegere bulungi nyo. Lekera okwagala okuleta akamanyira kasumagize yalira. Ngodile byafa bya Uganda bitandikire kugwe ngabalwa sinyiza ke Tommy. Nge guanga Uganda na Baganda. Kienjaga doksoko kusumesa kwa uwarero. Tuketu simbule vidieno. Manyi nkuwa ebyafaayo ne nkuwerako n'ebyafaayo ebirala. Mukifaananyi kino kye ngendo okubalaga essaawa zino. Obwakabaka obwali mu kitundu kino. Bwali bukolaganira wamu omwali obwakabaka bwa Nkole obwa Bunyoro obwa Ttolo n'obwa Buganda. Kyekifaananyi njagala ndamu ekifaananyi kyo kya Kaguta oba ekya Kalekezi muno njagala ndagamu ekifaananyi kya kitaawo oba ekya jjajjaawo ono wa Nkole ono wa Bunyoro ono wa Ttolo ono wa Buganda muno mulimu ekifaananyi kya jjajjaawo muno muno mulimu ekifaananyi kya jjajjaawo gwagamba nti restored and you thought that we are about to think about your history. Mwimu wakifana chajaji yao. Kanano kankuze yote gerebulu unji nyo. Mutami nifungina kule yali uluvanywa lwa bachiru paba angereza haba kule mbiru wa Andrew Cohen. Gavani yali ya kule mbiru wa nukuluwa bafuzi wa matuale. Kubawa ngangusasika paka mteso woku vili mwungereza mwaka gulu kumoro inda atano mwe satu. Elanga chino chadilo uluvanywa lwa mteso gugu banga ganyo kugata Buganda kumawanga amalala kakule Uganda yawa oluvanyuma Uganda egatiwe ku Kenya ne Tanzania nga kolomu kago gwa East African Federation. Kwa ye Mutesa kyali ayagala abangereza bawe Buganda obwetwaze sigale nga yeetengeredde. Wadde nga abazungu baagezaako okumatiza Mutesa mu nkiiko eziwerako naye yasigala akalambidde. Era mu lukiiko olwasembayo wakati wa Ssekabaka Mutesa II nabo abafuzi b'amatwale abangereza baali bamaze dda okutegeka olukwe awamu n'enteekateeka ez'okuwangangusa Ssekabaka Mutesa II. Erolo alabanga Mutesa alemedde ku nsonga ye mwennyini Governor Andrew Cohen yasituka n'aggulawo oluggi lw'ekisenge ekiteesebwamu omwali olukiiko olwo abasirikale ne bayingira ne bateeka ekiweero ku mutwe gwa Ssekabaka Edward Mutesa II era bw'atyo n'avugibwa ppaka ku kisaawe Entebbe n'ateekebwa ku nnyonyi eyamutwala mu buwanganguse e Bungereza. Ebyo byonna byaliwo mu November wa 1953 era oluvannyuma lw'essaawa nnyanga ennyonyi etutte Mutesa emaze okugenda. Ye mwenyini Governor Andrew Cohen yasituka n'agenda ku Radio Uganda n'alangirira amawulire g'okuwangangusa Ssekabaka Mutesa. Era bw'atyo mu ddoboozi lye alangirira nti Mutesa II takyali Kabaka wa Buganda. Era ne mu ggwanga taliimu yajjiddwamu dda ku biragiro bya Nnaabakyala w'e Bungereza. Nti era yateereddwa dda ku nnyonyi emutwala mu buwanganguse e Bungereza. Amawulire ago gaakuba wala abantu ba Buganda nga n'abamu emitima gy'abavaamu. Kyokka bambi ne Nnaalinnya Zaalwango bwe yawulira amawulire g'okuwangangusibwa kwa Mutesa n'ayabulira obulamu bw'ensi eno. King Mutesa II, Kabaka of Buganda, is in London to fight the government's decision. Governor Andrew Cohen bwe yava ku mpewo za Radio Uganda bw'atyo yayolekera Mmengo okusisinkana olukiiko lwa Buganda. Era n'alutegeeza nti ngeri Mutesa gy'atakyali Kabaka wa Buganda nti Kabaka omuggya ateekeddwa okulondebwa mu bunnambiro. Ekintu olukiiko lwa Buganda kye lwagaana kuba Kabaka yali tannakissa mukono. Ndowooza yo seri owulidde bulungi nnyo. Nakano kankakujjukiza olwadde okategeere bulungi nnyo kubanga saagala muntu yebuzaabuza ng'afuka anaaba. Gw'oyagala kuwandika byafaayo nga bitandikira ku ggwe. Buganda erina ebyafaayo ebikusinga n'emyaka n'ejjajjaawo gw'otamanyi gy'ali. Ggwe kennyini mu 1900 ngera ku z'omwezi 24 omwezi ogw'okutaano omwaka 1966 Mukama Obote yasindika omudumizi w'amagye Idi Amin Dada nga naawe mwoli ne mugende mulumba olubiri lw'Emmengo ne mulukuba. Era n'ebifaananyi biraga mu vidiyo eno walimu. Kati bw'ogamba nti oyogera ebigo by'otamanyi nja kujjukiza kuba information tuli nayo. Nakano kaakano mayisitole tuba nayo. The Kabaka's Palace on the hilltop outside Kampala and the battle began.
first fell at dusk. The Kabaka, apparently, had escaped, either before or during the fighting. Next day, the palace was set on fire, but in the Buganda countryside, the flame of rebellion is reported to be burning equally fiercely. Siye mwe mkuru. Siye mwe. Siye mwe. Siye mwe au. Uyu, uyu. Ka video kama tutuja kamara yu. So unjagado kutegeza Museveni kila ukwebu za kuzangafu kana haba. Kati, mwina mwena che mwagaro kuulida. Kachiba nyonyole. Echaba de mulubiri onakura jo chafumbi mutuku na eka ambaze yoko emabega. Chino cha mwagaro ukuraba. Kambaze yoko katono emabega. Chino cha mwagaro ukuraba kamba we obuvu bwacho no obuddo bwacho otegere bulungi nyo. Kati watu bajaja fe abaliwo myaka ejo. Naba antuka tunabacha wade obula mwabaliwe sawazino. Baku gamba. Buli government yo na enganze okusanyo wakabaka wa Buganda. Efuna obubonero obugira ganti egenda nete bafayo bulaba. Echatu se kuwasanya Karol Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge jafuto badde mengo. Tasobola kitegeera na enze okusinzira kunonyereza kwange. Neba kade bange bajaja abasinga ke emyaka bangambye bategeze bazukulu bogana aba Uganda nti buli omu woli wenyweze government ya Museveni sigadde ka kawuzi katono nnyo okusinzira ku kyabaddewo kino kye mwagala okulaba akuma tembe abakuma abakungu okubadde abakuma Katikkiro Mayiga wamu n'abakuma akulira oludda oluwabula government mu parliament Joel Ssenyonyi basanze akaseera akazibu okuddusa bakama baabwe okubatuusa mu mmotoka zaabwe mu bugubi obw'amaanyi Baba vubuka, babu nyemi wabu kunyonya wabe gami nkuba, wabu langa muteriri, nga naba mbala bituwa kumuwema, eziba tezikute wansi. Nijife wabado mkoro guno, chona chivuza amasi. Okumanya chibu ya gabate na amanyi. Nechituti okubadde kuogererwa abantu kigudde ne weemezimu ne zigwire emmotoka z'abakungu ababadde mu lubiri. Oluvannyuma lw'enkuba okusammukamu Katikkiro Charles Peter Mayiga asisinkanye bannamawulire mu maka ga amakulu agayitibwa Butikkiro n'asaasira abafunye obuvune olw'omuyaga ogusinzeeko omukolo. Tolina gw'osaasira makulu weewummuzeeko. Ekyo mbadde mwagala ngenda kibannyonnyola. Njaga uweza ka video kan tenti yani esoso kuvaawo. Tenti yani esoso kuvaawo. Kanka badize katono. Ulira bulungi nnyo. Nzizendu ba vile kontono. Ulira. Wanyeri wa wadete ziwa. Wanyeri wa wapakoni ndite wa wate.
emizanyo egyenjawulo kyekyolo gyolaba efuddeko negwa era omwana omu ayisibwa bubi okensi amenyese mubisau waliwo wadde omukulu katikkiro kuba amasanyalaze tensi eyo esoose okuvaako yebatereza wano ebadde mukatikkiro tafunye buzibu ye katikkiro tafunye buzibu ngawolabeerekuba ekyatonya tuli mumatala eri mulubiri emmengo omwana owakagaali kati omwana ono anzijukiza temuseka yanaku ono lipoota anzijukiza omuvubuka eyalipootinga poliisi lyagenda okusaawa enjaga ne bagikumako omu yagamba ngaemulaba wano enjaga ekutte abapoliisi abapoliisi bakutte enjaga era wetwogerera enjaga ekutta lipoota engeri gyalipooti azizayo akatambi kanyobega nezijukira omwana yalipooti nga amawulire agalimunaga nti poliisi ekutta enjaga naye enjaga ekutta abapoliisi yeripooti nga gyalipootingamu anyways awo tuvuddewo emmengo ekibuga mmengo lwaki baziyita mmengo emmengo za buganda zasituse nga bwe zasituka ngenaku z'omwezi 24 omwezi ogwokutaano 1966 olunaku Kawenkene Obotero yalumba olubiri lw'emmengo n'alusesebbula ekikolwa kyekimu kyalabikako era waayita akaseera mpawe kaaga gavumenti y'omumpembe Obote teyalusukka ekikolwa kyemwalabye kyaliwo ngenaku z'omwezi 24 omwezi ogwokutaano 1966 alina jjajjawo nga windows zikyakola oba amanyi ebyafaayo akubuulira ekikolwa kino kyaliwo ngenaku z'omwezi 24 omwezi ogwokutaano 1966 waayita akaseera mpawe kaaga gavumenti y'omusibira mu Obote teyaliiko butyo kyazzeemu okulabika olunaku lwajjo ng'era omumpembe wasaanya kalo Charles Peter Mayiga yeekobaanye ne Museveni basaanye obwakabaka bwa Buganda bukyazzeemu kitegeeza ki emmengo za Buganda zisituse emmengo za Buganda zisituse wasaanya kalulu Charles Peter Mayiga nga ne Nabugisi mufungizi wandibaddewo waddeyo dda resignation letter otherwise ekiyinza okugwa mu famire bakugwe kennyini ojja kikwasaako emikono ebiri saako n'obugere 10 bwa wansi kubanga mu basajjamu abaakaba no muwaliriza nyine mweteeka ku bantu naye eyo yabadde live example ekutegeeza nti Obuganda busituse gye mwalimu abusibira wasibaga Obuganda nga oluza buli kimu kyaggwa wabula tekyaggwa emmengo za Buganda zasituse amanyi obuwangwa n'ennono n'asoma sayansi bwe bakusomesa sayansi nti mutenza ggulu bw'atenga wabeerawo emmengo ensi kwe zitudde oba ensaniya z'ensi kwe zitudde bwe ziseseetuka kwe kuvaako mutenza ggulu kati eza Buganda ze bayite emmengo zitandise okuseseetuka nga ne Nabugisi mufungize kati Mayiga munnange ze nkusaasidde obudde wammwe Rwanda butuuse Obuganda buveeko tokyabusobola kubanga ebikolo by'obukoze biyitirivu nnyo kati kyekyo njagadde obate bw'oba olina jjajjawo nga windozo zikyakola mubuuze ekyaliwo ngenaku z'omwezi 24 omwezi ogwokutaano 1966 kino kyekyaliwo kyennyini kyekikolwa ekyokubiri naye kiri ekyatuukawo waayita ebbanga ttono nnyo gavumenti y'omumpembe eyalumba olubiri teyabandalawo teyawangaala noono kennyini ali mu buyinza yali yeetabye mu kikolwa ekyo emisambwa gya Buganda tegyerabira ate abantu abattiddwa tebeerabirwa kale n'olw'ensonga eyo awo bwe mwadde mwagala okutegera mbanyonyodde bulungi nnyo ebyafa bibagiddeyo bulungi nnyo mutegedde bulungi nnyo allright tugenda mu maaso kati ensonga endala mu bikolwa byebimu ebyokwagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka mu nkola ey'akalogo kalenzi mukimanyi bulungi nnyo nti mu Buganda
Sabasajja Kabaka tawerekera baba bafudde. Sabasajja Kabaka tawerekera obataziika. Nembu wanga bafu Baganda era omuntu eyita nnalinnya oba lubuga wa Kabaka era naye takola ki taziika. Naye omukyala Agnes Nabalamba oba Agnes Nabaloga oba Agnes Nabawich bagamba kinaabo kya bakimizi bagezaako nnyo okukyama impoza Buganda n'ennono okusaddaaka Ssaabasajja Kabaka mu buli ngeri yonna mwamala bakonga agenze mu masiro kukola emikolo egy'okkuma gombolola n'embalaga buli kimu akitegeera wepo gutusinza ayi Ssaabasajja Kabaka waliwo saava eyaseeredde yabadde wankizo nnyo eyaterekeddwa mu masiro ga bajjajjaabe e Kasubi wabula ku mukolo ogwo mwenna mwagule bulungi nnyo. Omu eyeyita nali eyeyita olubuga wa Ssaabasajja Kabaka takkirizibwa kugenda kuwerekera oba kutereka muntu yenna aba afudde kubanga yabeera lubuga wa Ssaabasajja Kabaka wabula omukyalo ne gurupu yaabwe ya David Wasajja Sara Kagere bakola ebintu bino okuba nti bakyamya empewo za Buganda oba emikolo egikolebwa bamusaanyeewo. Ndi wano tegeeza Abaganda abasajja abakulu abansinga emyaka nammwe bensinga ngera bategeeza obuwangwa n'ennono tebwerabira. Nzize bbanga ddene nnyo nga mbategeeza nti eyeyita nnaalinnya oba lubuga wa Kabaka oba Ssaabasajja Kabaka Agnes Nabawich oba Nabaloga si mwana wa ntumbwe za Ssekabaka Muteesa bano beefuutiisi ne Sara Kagere ne David Wasajja. Yensonga lwaki obulombolombo n'ennono bwagamba nti abumanyi wamulimu okutuukiriza wano Ssaabasajja Kabaka alina gwomutikira ne kunaku lw'okutikira gwebayita Katebe oye bamubuzaawo yali musajja tuyaddeyo ono Agnes Nabawich omukyalo tatekeddwa okusembera Ssaabasajja Kabaka. Njagala ogenda obuuze famire ya Walusimbi Mpango babuuze omukyalo ono bali bamuzaala yalina ensimbu yali musimbu teyali wabula ensimbu zino zaatandika omukuwa okuva lw'yeteeka mu kifo takyayitanira kuweera era musimbu omusimbu tasemberera Kabaka. Omukyalo ono byomu kuba badde mu kuziika ate si gwe gusoose ayeetabye mikolo gy'okuziika mingi ekikakasa nti si ye lubuga wa Ssaabasajja Kabaka wabula beefuutika obwefuutiisi. Bannaalinnya okuli Nnaalinnya Kagere, Nnaalinnya Lubuga, Nnaalinnya Nassolo, Nnaalinnya Kigga, Nnaalinnya Nakabiri, Nnaalinnya Diana Teyeggala, Ssaabalangira Godfrey Musanje, Abalangira n'Abambejja, Bassava ne Bannaava, Bakiweeweesi, Bakibeebo n'abantu abalala bakuŋŋaanidde mu masiro ga Bassekabaka e Kasubi okuteeka Ssaava William Ssennoga Bulega, mutabani wa Nnaalinnya Lwantale. Nnaalinnya Lwantale mwana wa Ssekabaka Daudi Chwa era ye Nnaalinnya wa Ssekabaka Edward Frederick Lwangula Muteesa II. Abazukulu ba Nnaalinnya Juliana Margaret Lwantale nga bakulembeddwa Bakiweeweesi okubadde Michael Kalisa Mukasa ne Joanita Nabweteme nga bakozesa essimu baliko akatambi k'amaloboozi ke baweereza okuva emitala w'amayanja ne beyenza Ssaabasajja Kabaka olw'okulabirira taata waabwe mu ngeri zonna n'obuyambi bw'ensimbi enkalu bw'abadde ayisa mu kitongole ky'enkuluze okumulabirira n'okumujjanjaba. Omusumba Kiweeweesi Kyazze yakiikiridde Bakiweeweesi era ono yebazizza Abalangira Abambejja n'abantu abalala. Weesirikira ndikuviire ku ntono Ssaava eyaseeredde abadde Ssaava wa nkizo nnyo wabula David Wasajja Apuli Sara Kafuutu oba Sara Kagere Agnes Nabawich Nabaloga ne gurupu yaabwe balina omuze ogw'okulemesa buli muntu yenna ow'enkizo akwasaganyizibwako butereevu ku Ssaabasajja Kabaka ne batandika n'okusunsula mu bube bamanyi nti baabwe n'abatali baabwe. Ssaava ono abadde avunaanyizibwa butereevu ku Ssaabasajja Kabaka naye Ssaava ono yatuuse okugeya oba okugenya n'okubanga yatuuse n'okubanga Katonda amujjulula ng'ekituufu kiri nti omutanda wa Buganda abadde talina kikwata ku Ssaava ono obulwadde bw'abaddemu. Baagenze omutegeeza wattunga obudde buweddeyo era nga anaatera okweyunga ku bajjajja baamusookayo. Era mu ngeri y'emu Ssaabasajja Kabaka olwategedde nti muzzukulu wa Buganda muzzukulu wa kitaawe yagenya nga tategeezeddwa kyamunyiziza ng'omuntu
era nalagira byalagidde ogenda okukola ku nteekateeka zonna ez'okulaba nti ebirimi byonna bikolebwako omuli okusasula ebisale eby'eddwaliro yabadde afuna obujjanjabi ssaako n'okukola omukolo gwonna gwemulaba ogw'okuba nti saava ono yawummuziddwa ng'ensimbi zonna zaavudde mu nsawo ya Ssaabasajja Kabaka ng'omuntu naye ng'ate abakyala bano abaatudde ku mwanjo baali baazibira ekyama kya saava ono okuba nti talina kutegeezebwa ku Ssaabasajja Kabaka mu ngeri bw'etyo naye bw'obala nga batudde ku mwanjo weewuunya kyovula nabagamba nze sigenda mu ssabiro sigenda mu ssabiro situla n'abakolobero situla n'abakolobero nedda oli yasuza so omuntu azza asabe Katonda oli yabbye ettaka ly'omuntu atenze ensabe naye mu chaachi oli yaloze omuntu nze nsobe ne mu chaachi ono yaloze muka mwana we ono yaloze mujja we ono yabbye ebintu by'omuntu bano batudde mu maaso kubanga amayinti bibaleteddewo ng'obujonjo naye ng'ebikolo bye bakoze ku mwale bwetamutegeeza kutegeeza omuntu amukwatako nti munnange muzzukulu wa Muteesa ali mu mbeera eno nga tebakkiriza kati essaawa zino batudde ku mwanjo kintu kibi nnyo bakazi mumwira omutima obubi bwe mutyo mwali mwagala okusaanyaawo gwe muyita ate muganda mmwe ate nga mwali mwefuulira ne musala ate mukola ebikolo biro muli basajja na bakazi babi nnyo tugenda kuwaayo kale musaasire nnyo empologoma ya Buganda ebizibu erimu nabutya baali bayinza okwesiga byonna zze mbyogera ebibaddewo okutunda amataka naye nga kino kyonna bakikola okusiiga ekifaananyi eri Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka Obuganda yabuvaako Obuganda eri ababuddukanya abuddukanya nge baagala okugoba abantu ku mataka okutta abantu okuwamba teryanyega n'amataka gonna ag'enkizo ne gatundibwa waliwo ebuuzizaako lwaki mu Buganda waliwo amataka fuuti 2-3 gonna nga gali mu Buganda gatundibwa abantu abayita ba property agents nga gonna buuza amataka ago bagajja ludda wa simanyi ba tikitoka simanyi ba radio presenter simanyi baani amataka ago ge basalaasalanga embuzi y'omulumbe atutte eddiba alitutte atutte ebyenda bitutte atutte simanyi buli omu atwala kyayagala kubanga ettaka eriyomu ku mataka Ssaabasajja Kabaka agamuddizibwa nga bayita mu Buganda Land Board kati amataka gano gonna bagatutte okuvumya Ssaabasajja Kabaka omuntu w'otuukira okukweka omuzzukulu wa Muteesa atuuka okufa ng'oganye osasula ssente wabula bwe yafudde n'ojja ku muli ne sigenda ku lwawaawo awo tuvuddewo alright nsaba okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka n'omuloopera manyi oba oyinza okuba ng'omanyi Ssaabasajja Kabaka nsaba okukuluma kutuuka n'okuloopera okutegeeza nti ebivuyo bingi ebikolebwa abasajja bamafia bali Mmengo omuli okutunda amataka against kirano nga bagambaza ebyapa ebya freehold ebya public land nga bagatunda Ssaabasajja Kabaka nkuloopera nti wotali abasajja bano erinnya lyo balifudde ekizanyirwako wakole ensimbi n'okwegaggawaza mukatubagiro kana akaliwo nga zino wenkufu wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo mulengeje n'abamafia bali Mmengo beko bana ne gavumenti y'omumpe mbe yosaliti baabulwa okujjako eddembe lya bannayuganda bonna nga saawudde muti baganda mu nkola ey'ekimpukumpuku okubatwalako emmwanyi oyo yenna Katemba gwemulaba oku Bat Valley abadde musasulira nga muzannye ebigambo byayogeddwa byonna obitegedde bulungi nnyo kati nze ndi bavire ku ntolo mutegere bulungi nnyo nsaba kuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka omutegeeza n'omuwaabira mutegeeze nti erinnya lyo n'erinnya lya Buganda balifudde bizinensi nga buli kyebakola kyonna bakulembeza ggwe naye ng'ate tolina ky'omanyi nsaba kutegeeza nti ekitongole eky'obwannannyini ekiyitibwa Mwanyi Terimba Mayiga akikozesezza nga akozesa erinnya lyo okukola bizinensi ze ez'obuntu ebayayi banne abali Mmengo era nga wetwogerera essaawa zino abantu bano bakoze obuvuyo bungi nnyo
era batusene kussa eritandika okwagala kutiisa tiisa abantu aboogera genandiise bitundu nkaga ku buli kikumi nti mazima nkwata bulungi. Batandise n'okutiisa abantu aboogera amazima ebitundu nkaga ku buli kikumi nti bagenda baggulako emisango okwogera amazima amatuufu ku bo emivuyo gye bakola geegalwa. Mwenna abasinga obungi abadde bangoberera, nzize mbabuulira ku kampu gye bayita Mwanyi Terimba era buli kimu nga nkibategeeza. Kati abasajja bano kambaddizeyo katono nnyo, katono nnyo. Omukyalo ono gwe bayita Jenny omulaba oyo ye state house controller akontrolinga finance ezikola mu Buganda ne kuba politicians abali mu Buganda. Amwita Jenny Balige oyo. Ku lunaku luno nga bali e Luweero yawa Ssaalongo Mulenge ejja miliyoni ebikumi bina era baziwa miliyoni 413. Ekigambo ekyo bakiyita batya? Kino bakiyita Mwanyi Terimba Project. Mwanyi Terimba Project. Awo kiria. Ono Jenny Balige. Kuraje, yewa Jenny Kuraje. Jenny Kuraje. Ono yewasanya kwa Justice Peter Mayiga ne kagurupu ke. Weyava na tugamba nti abaganda mwenda abanja Museveni Mutale Luweero. Mumala bisera mugende mukole. Abandi badde babanja. Abandi badde babanja bafadda kati muli bavuka mugende mukole na kudala. Nabalaga nti kampuni gye bayita ya Mwanyi Terimba bagiwandiisaako ne babamulale bagijja mu makampuni agawandiisibwa. Era yali decoy okuba nti bano bakolaga ne Museveni okujjawo emmwanyo zijja ku bantu ba bulijjo. Ngenda baza nnyira akatambi kano mu kawulira bulungi nnyo. Kola kati kampuni y'Obwakabaka evunanyizibwa ku kugula n'okutunda emmwanyi eya Mwanyi Terimba Limited etandise okutwala emmwanyi ebweru w'eggwanga ng'emmwanyi 521 nambirira ze zitwaliddwa mu ggwanga lya Russia. Emmwanyi zino zitegekebwa ku terekero ly'emmwanyi Terimba ekyaggwe Mukono ku kyalo Kiwanga ng'eno ye wasosolibwa emmwanyi okukola mu kaawa. Jonathan Mutambuze akola ku byakitunzi alaze essanyu olw'obuwanguzi bwe batuuseeko nga kati abantu bangi bajjumbidde ekiragiro ky'omutanda eky'okwettanira okulima emmwanyi. Essanyu lye nnina lyamu Kiwagonja nti konteyina yaffe ey'emmwanyi Terimba. Njagala omuntu omu bw'ati oba mulema yali nabeko Ssaabasajja Kabaka nga alonchinga kampuni gye bayita Mwanyi Terimba era ng'agenze okuggulawo essunsulo eri ly'emmwanyi. Omuntu omu bw'ati vidiyo esoose ga nti mwanyi baakolaki, baazitwala luddawa, baaziguza Russia tani 24 ne mbalaga kino ekifaananyi nti Jenny Kuraje yabawa sente meka miliyoni 413 za mwanyi wat Mwanyi Terimba Project. Kati lwabadde terulubusa abasajja n'abakazi bano tebaagala muntu aboogerako mazima. Wasanya kauli ya Peter Mayiga yabadde ewa Muswati mu Maserengeta Africa yayogedde bigambo bingi nnyo. N'agamba nti wa muleka okuwuliriza information entuufu ku mikutu gya CBS gya BBS banaffe ne mutandika okuwuliriza bamawagale batudde kafomu egulama. Bamawagale batudde ku kafomu egulama bayaye tebalina byakkola. Lwaki mubaggyako information? Nakugamba nti Kabaka bamuwambidde ku kisaawe nandi ne mukkiriza ne ngula bakisoboka Kabaka omuwambira ku kisaawe. Kati Mayiga kakujukiza Kabaka sigumu akasooka okuwamba. Mayiga buli muntu gw'otegedde nti bamuwadde wa katikkiro oba owaliwo oluvuvumu nti agenda okufuuka katikkiro bw'otamutiisatiisa akomekkereza afudde. Owekitiibwa ennyo Katoka Juvi ali mu America yategeezebwako nti agenda kufuuka katikkiro wa Buganda bwe yalinnya ku kisaawe entebe teyasukkawo. Vaka Katoka Juvi yali mu kkomera, waliwo ekitiibwa Katoka Juvi yali mu America baamukwatira ku kisaawe entebe era Mayiga yakirimu ne bakubya omusajja okumala ennaku mpaka bakuba enduulu omusajja ne bamutaira atayingira mu Uganda yadde n'alinnyira mpaka Bungereza n'adde mu America n'atuula. Kati bwe mbamuwaba Katoka Juvi
ngabamu sinya konti ya gendo kufuka katikiro kati atonyo miyoti ambi kanku jukize iranza atude kafumo gulama singa sali nze gamba mtu sabasaji ya kabaka mwabe mtute e Namibia wagamba kaba gana ndi kabaka mtute Namibia we social media mara kunyoka nolo kuganti aa kabaka tutega kabaka alina mibi ya genze kumula ngatumaze kukarakata no nyoka nkujukiza bulungi nyo nzake nyini nzana tali kwa utawu wakuma nja saba sanja kabaka ni awadima negatako nyaka mekande bumuwa muwero utuwa nengu karakata nengu chusa no nyoka nopo noga nisaba sanja kabaka muru wa dewa araji ilimuli mutawanya mpumbu weje ilimuli muru waza araji gweke nyini no chogira ngeesira la nganze ntude wano kafome gulama we ntude we mpereleza wano gweke nyini waganti kabaka ya luarachi araje era nze abatami vabela kushusho media netuja netukula visa kati mwogamba bantu ili gambo bino ngeenda kuwa ili nyoruare utegere tugenda kujao mwena abakulide mu Kampala nembibuga ebitono tono ebyesudde Buganda Kampala nila miaka jine mito kumine na kumine eta nila bantu abakulu mumaiba na basaje baita ba waluanga oba chando chando mu Kampala omo wabedanga okano kafuna kaunte kafuna kati mu system ya kaunte kafuna kato kafuna wabeda musajja abaira wansi nga ina ya zewo either olugoye oba chichati oba chipopula nga ina bu aina bukadi busatu olumba ko sabwa nga buliko birangirange bintu ntoba mutimo baddayo bachi kati oyo musajja atudda wansi achanga chango buto boye mayiga kati omusajja oyo abira n'abantu nga bana batano abamwetolde nga bayimiridde nga bagamba nga bagyesera bagati nateka ko sendi kati gwe nawe wojja bora omuntu afunye nga nawe yimirira woti bwe bakutumye school fees ogendo sasuye bwe bakutumye echi mugayi oyo atadde ko lukumba muwadde mutwalo bwe ateka kebiri bamuwa 10 bwe ateka kebiri bamuwa kakadde nga gola musajja kuchanga changa ukala bakatufu weka tyo ukala bakatufu no teka kiriso no likanula gobe ndikanu de bweti ha no kagobe na kachanga na kazino ngeriso likagobe la keke nyini kenyini no baka kateka ko na teka ke mitwale 5 bamu mitwale 2 noga ha nange kati bano bonna abateka ko senta bosanze wawo beba kungu na bitibwa bali mengo na mwabe yabadde abwe swatini babera na mwa America na mwenna mwe muri chikula cha bana abantu abayimiride wono kano kano kafuna teka kano kateka funa kateka funa kati abamuzanya ye mayiga kati abaganda abala bayagala bamwega teko beba na bajja bantu babana soka na imbira nalanga uya tadde ko na afuna no muna ateka ko na afuna kati gwo musajja watu ajane sente zo no sokote keri songo muna bakachanga wano kafuna kante kafuna no gobelele eno gobelele kifuana nchiriche nyini chini na changa na changa na kaumuza noga hakake kali munengo kwata school fees ngozi teka ko bagendo kabikula boye katinga teka banga ko keko ngo kubenduru wowe banzi se katwenzo kubo china mu balance nagamba ah gobo ina muendala kati ngirije tade ko babiri nga akachanga cha wo ina mu abiri ngoje kabiri woteka nga gwa kale kakangezeko ngo tandika no kutuya nebigiri kati abaganda basinga obunji batuya nebigiri ngo nga changa ngo okalira dela katufu keko ga akachanga ga katusa akachusa ngo kagobelinga kakulaga ko liboti nga kakulaga ko liboti nga akachusa nga akachusa nga akachusa balinga bawaga hey checho kati bano abawaga mwe muri otunyo mix kauchi nde ndazibonye kauchi mwe muri wagwasibirwa muzuku wasibirwa yasunda Buganda mwe muri Chiimba Freeman ono wa Buganda tujinyage Chiimba Freeman wa Buganda tujinyage bebata ababi bakwasibense batambula kati bebo naba nabanji nja batambula naye kati munengo teka ya asatu bagendo kabe kulabe kati nga kero te kuba nko wadde simbo ye kintu kiya kulaza mu kusoro ngolo koga wasinga wesa sabaga banange kati yembera baganda kitugendo genda mu ero gendo kulaba nga bajjawo chati nga nabadde bagamba nti nawo bazanya nga nawo babulirako kati yemengo bweri esawa zine esawa zino kati mukulu kansoke kwambula otegere ero lukiko lwabo lwaba ferero luno
Ruruo. Kati waliwo musajja, musajja wa NRM is a state mafia, state agent, gunawa gambi oligo bayita gundi. Eche, oyo musajja gubayitani, gubayita Tugume, Gideon Tugume, gunawa genti akura program, nabali basidini server, okunuba bacha kula nyisentamu. Tugume, abadde akala kata mayiga, natuka n'omulangira nti yafuna sente, yafuna billions and billions okuwa endokwa. Ladies and gentlemen, njagala omuntu yenna abaddawulira bajeti ya Buganda ng'esomebwa nga mulimu program eya mwanyi terimba oba ey'okuwa Baganda endokwa. Anti oge ogenda kuwabira Tugume. Njagala obulya bebasomye bajeti ya Buganda yonna nga mwalimu program gye bayita emmwanyi terimba. Ngewandikira program mwanyi terimba tugenda gavendo kwaza sente bweziti mu Buganda wonna. Njagala oleteyo budget nga Ssaabasajja Kabaka yagikomishoni ngoba yagisayininga nti ya mwanyi terimba n'okugavendo kwa. All along. Najja n'enkukuba kuba project program yali countrywide nga bakuzimba ng'ogenda okujanga substitute kuba president wagendako ne mambuka ne wakusala. Ne bagamba kuba Buganda n'ogenda ng'olambula Buganda ng'okabendo kwa ku sente zaani. Endokwa emu ye mwanyi w'ogisanze nga nnungi egula 10,000,000. Endokwa emu ye mwanyi nnungi egula 10,000,000. Njagala ompulira bajeti ya Uganda under ya Buganda under Mayiga nga Ssaabasajja Kabaka ya sanctioning of budget basoma mwanyi terimba bagenda gaba endokwa eri ludda wa sente zaavanga mu state. Nze na reference ya milioni bina kumi na satu cheque baju kuwela luwero era wafano yogele bigebita kuatakana nye pali za Museveni kati omwami ono bewa mazo mwawja baza nyomu za nyune state agent mune ori Gideon Tugume okubuza abuza Abagando basi ndi kile chifana nte mwogera baga mibati. Neche nja gana basoke bakole one na bagamba nti bwe naba mukyamu ewantu wonna ndiye tondera Obuganda nga ngenze waffe muyenje ne sinkana Ssaabasajja sinkana jajjange mazige ndireetebwa maaso g'empologoma n'enfumulwe embooko era ndiye tondera Obuganda ku bigambo bibaganda byogera nti bikyamu. Njagala Mayiga musango guwagira mukozi munno owa NRM Gideon Tugume ojjemu ekigambo obwakabaka bwa Buganda era ojjemu ekigambo Ssaabasajja Kabaka takwatagana na programu zo za mwanyi na bizinesi zammwe. Nkusaba ddira obufere bwammwe mujjemu ekigambo Buganda era mujjemu Ssaabasajja Kabaka gwe ne bamafia banno kampuni ya mwanyi terimba muwabire Gideon Tugume mukole diversion zammwe. Ssaabasajja Kabaka takola business ya mwanyi kuba tasuubula bamugana n'okusolooza omusolo ekisookera ddala wenjagala okukwatira abasajja bano waawano mumpulirize bulungi nnyo waluwa waawano. Yoseri wa amalo tuwale mwanyi. Video zonu nazibada ze wicheno. Nga ye wana. Na bagamba under the system of Museveni Beneti. Agenda creating agencies. Ezigenda kubanga zimugulire mwanyi. Muchi jukida nga bangati agenda creating agencies. Mayiga wa dasu ule mwanyi. Ne wane anda mwanyi terimba project. Kati ya fuse company. Bajiteka anda Buganda. Kati olunaku ngenaku z'omwezi 14 waise naku 3 emwanyi soka bazisindika wa lasha. Kati ulira bulungi nnyo bafunye certificate ebakkiriza okusokutambuza emwanyi n'okusubula emwanyi nga agency. Ebbaluwa yino ngenda gibasomera mulike mutegere obufira wana basajja nze mbesobolera nzekka ebbaluwa esoma bweti
Minister of Agriculture, Animal Industry and Fisheries, PO Box 102 Entebbe, Uganda. Ebisigadde binasijja bisoma. 14th November 2024. Mwanyi Terimba, Limited Address, Muganzirwazza Commercial Complex, Katwe Level 1. PO Box 30584, Clock Tower, Kampala. TIN number 10205032. Attention, Charles Chironde. Lwachi si attention, the Kingdom of Uganda. Eno tini namba yaba na basajja. Era bagambe attention, Charles Chironde. Email emwanyiterimba at gmail.com. Telephone number +25678376914. Registration for export to China. Emwanyi soka bazitunda ludawa. Emwanyi soka bazitunda ludawa. Russia. Bazitunda bainachi ngate baina license. Who is fooling you? Omaitu baitu bagirigawa yinonga mwebu zabu zanga bafukabana haba katika anchi basobira mchitegele. Registration for export to China for Mwanyiterimba Limited. This is to certify that in accordance with the Plant Protection and Health Act 2016 and it is attended import and export regulations, Mwanyiterimba Limited has been approved to export coffee beans to China under registration number UG/UGCC/2024/0063. This approval follows as a comprehensive sanitary and phytosanitary system PSS audit confirms that the company has met all the requirements standard for export. The registration certificate is valid for 1 year and may be renewed upon application. Additionally, Mwanyiterimba Limited will be subjected to ongoing inspection and audits to ensure the continued compliance with the relevant sanitary and phytosanitary requirements. Nabawandikira Paulo Mwambu, PhD, Commissioner, Crop Inspection and Certification, National Plant Protection Organization, NPPO of Uganda. Kationo ye agent gwena bagamba ngamazo kujawo UCDA, Uganda Coffee Development Authority. Kano mujja kasara yo rena kuzomwezi zili 10 na musanvu omwezi gwe 10 na ogumu omwaka 2029. Emwanyi zamwe ebbo ikombadde muzigulira nga UCDA kyaliwo ke yavuddewo zigenda kudda wansi kwe zisiriyo kano mujja kaza emwanyi zamwe ebbo yembadde muzigulirako bweti olwajjawo UCDA bano ba agent bafuna certificate emwanyi yamwe genda kudda wansi kwe zisiriyo nga bakola pamba bwe bakola bakola pamba ne bakola vanilla kati mwanyi eddako egenda kudda wansi bwe kati kimutanna tegeera eba abasajja basuuzibwe mwanyi abanene bembadde mmanyi simanyi kwagalana amako anakyagalanyi ko factory n'abala abasajja wana babadde anda jeno salimu saraka anda naho nga ye bosi waawe kati bayongeddeko nono kubanga bamanyi nti abaganda tebaagala bakyakyale n'abaterawo ekifaananyi ekya sensekere okuba nti mukulu naye njagala bategeeza muwawabidde agenti wa Museveni gwe bayita Gideon Tugume Misango wawula temukozesa linnya lya Buganda Ssaabasajja Kabaka mumujje mutakola nko bizinensi yonna era tasindikangako muntu yenna kuwandika kiwandiko kyonna nga nti kampuni ye teriiwo kati certificate gye basomedde mugitegedde bulungi nnyo yino. Alright.
katika tugende banonga bawabira Gideoni tugume bagame yino you know, wano ulira osagira nakuwali osagiddeko evuvumira teligwa ku munyango nese kirembo kitakule kizimba mulumuli sekamuli kansaze naguka kogombodde engero zino zitukira bulungi ku Gideon Tugume yawana mpyo omwera mannyo nayogera kale bule ne samasama kubwa kabaka bwa Buganda ne katikiro owekitibwa Charles Peter Mayiga obwakabaka bwa Buganda bufulumiza omukuku gw'ebbaluwa ogulaali Katugume nga bwayolekeddwa okuvunaanibwa era ayingizibwe mu nkomyo nga n'emikono gidiziddwa ne gitawemera ntungo kigambibwa nti Tugume azatalaga emikutu egy'enjawulo ng'asiga obwakabaka ne Katikkiro ettoomi n'enziro ng'ekitongole Uganda Coffee Development Authority bwe kibadde kibawa omuliri gw'ensimbi n'endokwa z'emmwanyi ebisukka obukadde nnamu omusanvu mu butambi obusasanidde ku mikutu egy'enjawulo Tugume awulirwa ngagamba nti Katikkiro sisinkana akabondo kabaka abava mu Buganda n'abasaba bamulwanireko kyebava balwanira mu Palamenti n'okubula okukukwa ejjembe ku tteeka erisatula ekitongole ky'emmwanyi UCDA omukuku gw'ebbaluwa gwa miko mukaaga era gusiddwako omukono ssaabawolereza w'obwakabaka oweekitiibwa Christopher Bwanika Minisita w'obwakabaka ow'olukiiko kabineeti n'ensonga ez'enkizo mu ofiisi ya Katikkiro oweekitiibwa Noah Kiyimba alambuludde ku nsonga eno Kyera embalirira y'obwakabaka oba nkuluze yamuwa obuwumbi ana musanvu ez'endokwa naye esente ezo n'atazikola ki ne zitabula ndokwa endokwa ne ziva mu Uganda Coffee Development Authority era omwami ono alaga nti Katikkiro yayita Buganda Caucus erwane okulaba nga ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority tekiggibwawo awo obukakafu nti ye munnamateeka ayina bwino Oweekitiibwa Kiyimba agamba nti mu katambi kano Tugume alebula nti Katikkiro yatoka n'okusisinkana ababaka ba Palamenti abakabondo ka Buganda balwana okulaba nga UCDA eteggibwawo. Oweekitiibwa Kiyimba agamba nti obutambi obusasanira emitimbagano bulaga nti baminisita babadde beezibika ensimbi ez'okugula endokwa kyokka ng'endokwa zino bafuna za busa okuva mu UCDA. Twagala otuleete obujulizi otulage ssente ezo we ziri. Alright, mwagala obujulizi babalage ssente ezo weziri. 1 minute. Mbalaze kipe cheke eri babawa kati wano wenjagala okubagamba ekigambo kino. Muwulire bulungi nnyo. Aba nakasanguddemu. Ndowooza nakasanguddemu muwonye nakasanguddemu. Ndowooza bakeekano hulira bulungi nnyo. The other time when we were having our little battle in parliament about our unions, the parasites of UCDA ababi abo bawali babba kyebabaddeko. Now my MP said we need that UCDA was giving opposition members of parliament seedlings and denying them to the NRM people. Can you imagine? That's why the opposition were supporting UCDA. But because it says the government government of opposition. Boka. Okusikubaita okumara egobe mu kibya.
okosiko bayita okumalegwe mu kibya. Kati abasajja bano mbawabidde ulira bulungi nnyo. Ekisookera ddala, obwakabaka bwa Buganda bwakabaka si kampuni. Ompulira bulungi, si kampuni. Bale badde bawandika bawandise bwe bati, bagambye nti obwakabaka bwa Buganda, Buganda Kingdom nga 14 lwebaafunye exportation license. Olaba katembo bana basajja, exportation license, license bakkiriza okutunda n'okutambuza emmwanyi bagifunye 14 November. Ne baga bagenda kuzanya katemba bwe ne Gideon na kuzo mwezi 14 November. Tata unya mama, nenga buli mwa unya munya bade bakola ki? Oyo politics wa DP Block ne politics wa KY gomaza nyanga tumanye ebintu bingi nyo betusobola okujjayo. Lwe mufunye exportation license, lwe muwabira Gideon Tugume state agent mwaka fanga mwetakula. Mama kavuye kutumiddeko ndabira ko nabanje boge bole brekerawo kulye nnyo bukendeze mukulya kwanda bokutwala speed. Eh? What a coincidence. Lwe mufunye exportation license, lwe muzanye katemba mwende Gideon Tugume bumwe wabira. Akuba video ya mburange mmeo nani wagendo manibiatero bagamba. Mimi sindo manibiatero bagamba. Mbaga yubati mwaka baka Buganda na kuzo mwezi 14 umwezi ogwo 12/2020 Gideon Tugume Chief Director Officer Human Rights Defendant Association Poloto 14 Buganda Road ya umma building. Mr. Tugume re not see of intention to sue and intended to prosecution for defamatory fallacy and malicious statement made against the Katikkiro of Buganda and the Kingdom of Uganda. No man you got do with day. Sebo, Katikkiro Charles Peter Mayiga, ngo muntu, muntu nga ye. Office yu wa Katikkiro, office indala nyo. Zero business za mumuzi wabile mwanyi terimba. Eina office. Mwe. Office yu wa Katikkiro moja ule Katikkiro ngo muntu. Kampuni ya mwanyi terimba, kampuni ya Mayiga. Neba ne, terimu saba sajia kabaka. Nubwa kabaka Buganda tepuji kuata ko. Chinjaga dobate geza. Mbokati kilovu Buganda and Buganda Kingdom. Ndewa genda masu. We represent your HT wa Charles Peter Mayiga, the Katikkiro, Prime Minister of Buganda and Buganda Kingdom of Buganda. Regarding the defamatory and ferocious statement made by you in a video currently saturating on social media. This video contains multiple grave and baseless allegations against the Katikkiro and the Kingdom of Buganda, including number one, that the Katikkiro alleged received coffee seedling with worth 47 billion from Uganda Coffee Development Authority UCDA in the current financial coffee year 2024-2025 and distribution and distributed them at no cost, yet the kingdom had budgeted for them. No wachimba ne wasanya kwa Charles Peter Mayiga. Ekitu changu nyo. Leta budget ya Buganda sabasajja kabaka jiyasaininga. Nga kuliko budget ya mwanyi terimba. Nga bajisomira mwajisoma. Nze budget izo nanzi vera mu. Owe chiti wa speaker wa Buganda. Tasuma owe minister of finance mengu. Tasuma ako budget kakulu mwaka kukwako. Nga mulimu kofi mulimu mwanyi terimba terimu. Wadoga wendo kwa. Akawa ila kukubili kibamu wadi kibamu wadi demu. That the Katikkiro allegedly receives approximately 47 billion from Buganda Kingdom Royal Treasury Nkuruze. Promptly budgeted for the coffee seedlings for the personal gains and shared part of the his money members of the Buganda Parliamentary Caucus. Akasemba yo. The Katikkiro has asked for supplementary budget for 2024-2025. The exact words as transmitted from the video clip run as a set of banange banange ngira soka tegeza Baganda
Mwe basajja ba mafia batudde mmengo chiimba firima chiimba firima ni Buganda tujinyage wasanya kalu Charles Peter Magasalonga mulenge ja futo badde mmengo ne basajja bonna bali mmengo kati no ulida bwavudde ku olwo omukulu ono jajja wanga yatunda Buganda najja na agamba bwati one wangwa nsibirwa yagambe bwati Obwakabaka bugenda kukola ki? Bugenda kwongera amaanyi Bukadev na ye bufunye n'ettaka era lyaweereddwa Mwanyi Terimba Limited Nakisunga bwe bagenda ozimba ekyuma ekisunsule Mwanyi n'ekisika kaawa tugate omutindo ku Mwanyi nkabaddiremu wulira Obwakabaka bugenda kukola ki? Bugenda kwongera amaanyi Bukadev na ye bufunye n'ettaka era lyaweereddwa Mwanyi Terimba Limited Nakisunga bwe bagenda ozimba ekyuma ekisunsule Mwanyi n'ekisika kaawa tugate omutindo ku Mwanyi bagamba byerabirwa mwogerwa so tebeerabira mugambwa omuntu bw'oyogera ekigambo osobola okyerabira ne gw'okigambira asobola kyerabira mu vidiyo eri gyembalaze already ekyuma kiri situated bano mbaagala nnyo mbeesobolera bannange eyo vidiyo ya 2 days ya nnaku lwajjo nnaku bbiri mabega katika mbaddizeeyo ku eno manyi byerabira mugambwa wabala tebeerabira mukimu gambibwa kulira kola Kampuni y'Obwakabaka evunaanyizibwa ku kugula n'okutunda emmwanyi ey'Emmwanyi Terimba Limited etandise okutwala emmwanyi ebweru w'eggwanga ng'emmwanyi 5-21 nambirira ze zitwaliddwa mu ggwanga lya Russia. Emmwanyi zino ziterekebwa ku terekero ly'Emmwanyi Terimba ekyaggwe mukono ku kyalo Kiwanga ng'eno y'ewasuusulibwa emmwanyi okukola mu kaawa. Jonathan Mutambuze akola ku byakitunzi alaze essanyu olw'obuwanguzi bwe batuuseeko nga kati abantu bangi bajjumbidde ekiragiro ky'omutanda ekyokampuni y'Obwakabaka evunaanyizibwa ku kugula n'okutunda emmwanyi ey'Emmwanyi Terimba Limited etandise okutwala emmwanyi ebweru w'eggwanga ng'emmwanyi 5-21 nambirira ze zitwaliddwa mu ggwanga lya Russia. Emmwanyi zino ziterekebwa ku terekero ly'Emmwanyi Terimba ekyaggwe mukono ku kyalo Kiwanga ng'eno y'ewasuusulibwa emmwanyi okukola mu kaawa. Ku kyalo ki? Wandiikawo ekyalo kibadde mu vidiyo ludda wa Kiwanga si bwe kiri kya Kiwanga. Essonsi lyo liri ludda wa Kiwanga si bwe kiri? Obwakabaka bugenda kukola ki? Bugenda kwongera amaanyi Bukadev na ye bufunye n'ettaka era lyaweereddwa Mwanyi Terimba Limited Nakisunga bwe bagenda ozimba ekyuma ekisunsule Mwanyi n'ekisika kaawa tugate omutindo ku Mwanyi ebagibayita premeditated statement ajja okubuulira ekintu lwalo naye nga baakikola dda na advance kati jukira kino kirimu eriya ndala ekyoba kirimu eriya ndala kikolera ebaswala ne Mwanyi China ne Russia oyo nno ye yono nno atudde kafoma gulama wano ono yatudde kafoma gulama wano alya kasoli gwabadde kongo lye swatini atoloza nseka gobadde kongo lye swatini kale awo tuvudde tuyina obudde butono nnyo twagala genda ku nsonga endala njagadde buli muntu ategeere ba mafia abali emmengo kiki baagaza Obuganda na kifaananyi kiki balaga okwagala okulaga abantu okuteeka mu kifaananyi Ssaabasajja Kabaka omuteeka mu omuliisengo omusibaka amatuga embuzi omuliisengo nkiddamu Abaganda mwenna kampuni y'Emmwanyi Terimba n'ebikolebwamu Ssaabasajja Kabaka tabivunaanyizibwako era tabimanyiiko Obwakabaka bwa Buganda tebusuubula ne Ssaabasajja Kabaka tasuubula ng'emwawuli ati CBS bagimuteekamu nga siiye BBS bagimuteekamu nga siiye nze mukitegedde bulungi nnyo simanyi Majestic Branding nga y'amayiga buli kimu kitegedde bulungi nnyo kati
nza tudde ku famu gulama nuwa mawagali wano gubadambula ko nga 3 gwo mukaga buli mwaka mujja kumpulira atuvuddewo katogene ku songa endala. All right, njagala musalire mwaka antu kano kengendo kuzanya kano noka soke kogere bongeze ngenda kusaba na Uganda bonna na ddala bali mu Buganda n'abali mu Busoga. Njagala loya yenna nga ne Kenro Chamuzi kuoli munyambe mugende muwandiikire ekitongole ekya NEMA ne ministry y'ebyobulimi ne ministry ekwataganyiza ku by'obutonde bw'ensi. Mujiwandikire mujitegeze bayimirize mbagirawo okuddamu okusima omusenyu mu nnyanja Nalubaale. Honorable Kenro Chamuzi, mukyala Miriam Matembe, namwe mwenna abavunaanyizibwa abalumirirwa ensi Uganda nga saudem, mbasaba musigende muteke petition mu kooti ne ku NEMA okusima omusenyu muleke Victoria kukome mbagirawo. Mugenda kutte nnyanja Nalubaale, mugenda kutte nkumi n'enkumi z'abanna Uganda. Mukimanyi nti ensi zonna okwetola ensi yonna zeetoloddwa zisemayanja zirimu amazzi agalimu omunnyo nga ne woowo owuzeemu ne gakugenda mu kamwa ogasesema oba ogawanda. Lwaki muddira ekitonde Katonda kiyatuwa eky'obwereere eky'amazzi g'osena n'oganywa ne mutandika okutta ennyanja ng'abantu balaba? Walai enkulayira Uganda Victoria n'ekalira n'amazzi gattaapu ge munywa mu nnyumba zammwe temuddamu gafuna. Ensi z'Abawalabu n'ensi z'Abazungu zikozesa billions oba trillions of dollars to purify oba okukyusa amazzi galo gajjamu omunnyo okugafula amazzi aganywebwako. Atira ne uomu mazo kapirifai mkudamu gani wako. Era gali moro nyo gali solote. Yensonga wacho mudu gavubu ogenda monsi za Abazungu nokoze sama zago gana hawa. Bobate we size lotion ovayo siuse. Kino chiba vila ko nawadene enviri enziru gavu. Enviri za mkutani kukutuka nokufune envi at early stage. Mazago kwanga tegasoboka sigabulamu. Nodira abasajja ne basimaleke Victoria ne bajijjamu omusenyu ng'enseera on a daily basis okuli aba China ne banna Uganda bennyini kino kikyamu. Banyabo ne basebo, saasoma science ne ku kitono kyemmanyi ku nnyanja Nalubaale n'ennyanja yonna. Ennyanja oyo eyimiriddewo ku musenyu n'ebitoogo. Ebitoogo mbizimbye mu factories, mubiteeka mu chemicals. Omusenyu guno kuyamba ebyennyanja okubiikamu n'okusengejja amazzi gonna agava mu kaabuyonjo n'agava mu mikwesisi gyonna mu Buganda enkuba mwetonnya ne mubitotu ebirala. Bwe musimamu omusenyu kitegeeza ebyennyanja bigenda kufiirwa amaka gaabyo we badde bimaamira, we badde bizaalira. N'amazzi gennyini gagenda kuba nga tekakyasobola kufuna mazzi gabeezaawo omuntu mu bulamu bwa bulijjo. Nga tutadde ebyobufuzi saidi nti abyogera ndi myogere ebyobufuzi, kino kiyamba ffenna gwe ali mu byobufuzi n'atali mu byabufuzi. Ennyanja Nalubaale kerekera ku makya n'ekalira
aga amazzi ge munywa nga tegali muwadde omunnyo ne gatuddukako bennyanja neyonooneka. Watu ojja kutegeera nti Katonda yali yatuwa ennyanja oba n'ensi kye kigiyisa Uganda zaabu. Kendro Chams, Mia Matembe, baloya basinga omulimu tuyambe. Generation ezigenda okudda. Gwe genda ku Google obuuze Dubai ya America bakozesa sente mmeka okupurifayinga amazzi ago gajjamu omunnyo okufuuka ekitone ekyo kye baganywako n'ogakozesa. Genda obuuze. Era singa ekeera ku makya neekalira. Museveni w'omuntu yena ajja mu government olina budget esobola okulabirira bannayuganda ngo banywesa amazzi ango gapurifayinze era ogenda gajjawa. Gebaita natural mineral water. Ogenda gajawa. Mwenda ne comment section yesiri sayimili. Detecha commenting. Politics aside. Bilo vye njoge la vikuatako. Gwengo omuntu. Mchala wu. Bau. Omwana wu. Omwana wu muzukuru. Omuzukuru. Omuzukuru. Omwana wu. Eye nyanja ninaruba alisinge netivwa. Nawe kenyino ja chifu wango chiza mundo wa NRM. Current member parliament. Ensisi struggling okuyimiriza we ekonomi zazo. Olw'okuba nti baspendinga sente nyingi nnyo. Okukyusa amazzi g'omunnyo. Okugaza amazzi agasobola okunywebwako. From Uganda, twandibadde twetaaga na mineral water. Simanyi lw'enzoli kasasiro. Ready tulina mineral water wali. Ekitundisa abasajja abazungu mineral water. Kubanga tebalina natural water oba resources ngeza fe. Kati ba purifying amazzi gali ne bagafura ne bagateka mu chemicals ne galo gafuka mineral water gobanya ku street. Fetwa twetaga mineral water Uganda no way. Just we mtu yandibadde afumba amazzi gena tambula nago mu bag just gafumba ko bufumbi. Na ye kino salimu salo tudde guru owanisa amaguru. Unagira basajja no basimu musenyi mu Victoria knowing ngira knowing ngira mutensi Museven knowing ngira knowing ngira mutensi nema mutensi politics aside otude mu office ANC egenda kusana wo ANC egenda kusana unge ekyuka mpola abadde bali masizoni bili omwaka nga ne sizoni mutu kya sola jirima kino nkibagamba leka kutunulira lumbu yenganza ayogera wibige byegambe bikubinva mbyo botegera mutema kibaita disaster tema kibaita disaster nga Victoria kedde ku macha nekendera temukimanyi ebira mu abisanya awo ekyo kigenda kuvira ko sizoni z'okulima okukyusa okukyuka mwenna ba activists abasobola mutuyambe kenyanja Victoria efa na Lubale efa amazzi gonywa mu nyumba yo gava mu na Lubale amazzi gonazo mwana gava mu Victoria gava mu na Lubale mwenne fogenda gajjawa genda kugola Moses ba ku YouTube oboza abazungu basurvivingira ku mazzi kibajja kulaga process ojja kunonya simu George Kubeki ngo oyagala okunonya omuntu yasimu mu Yusini mu Victoria mu Bomote buza abana bali Dubai genda kugola Moses oteke mu mazzi Dubai bagafuna batya Saudi Arabia bafuna batya amazzi please politics sasa wabwe bintu bitasana kuzanyira ko necha tebazanyira ko necha. Egypt egenda mu lutalo ne Ethiopia anytime because of River Nile. Amazzi gavaga River Nile gava mu Uganda. Awunvuddewo. Ebyabadde mu wino byona nayo bagamba amazzi okuyika mu wino buli business z'abantu okufa hamu yaziba omwala nga amazzi otwala ettaka lyaki. Sijja byogera konyo. Wabula kankuzze wano. Rojo tegera. Ensi bw'etambula.
Mwana mwali wano bwenakuba omulango kutakungula ngabategeza nti Professor Badru Kateregga yali mu njega eyo kumutola mbwe ngira bazanyira kadakika 3 nga yeyogera bigambo bino mukakasenti bwe mbaye information ngojitwale ngeri serious wona obogisanze kumutimbagano wona obosanze information ngojitwale ngeri serious ono Professor Mulamba nga ayogera ebyamutuuka ku byendaba gamba then you came bazanyire abutai na information njaro bawenda kaso kemba zanyire kano oro Professor Badru Kateregga yagama yiga twagalagira kula saba sajja kabaka namuga mwenda munage namugenda kola yochi ulira ono Professor let me talk slightly about my health. That's one of the reasons why I'm not here physically of late. You may know my health has become a national and international issue. I would love to thank you, wonderful students, friends of mine, for your prayers, for those who bothered to pray. Some of you might not have even known, but on the 9th of September 2024, I underwent a thorough life-saving operation on my skull. We thank Allah because by His grace, the operation went successfully. My medical team continues work relentlessly to ensure my full recovery. I thank my medical doctors from IHK and other facilities for attending to me promptly under serious emergency. I thank all my children, both in the diaspora and the local, who acted very fast by rescuing me from the claws of death within my house, where I had been deliberately held incommunicado for several days without any medical attention. Allah has given me a new lease of life. Change agar demori de wano. Deliberately, yasibwa mu nju nga teri amanyi nga akubiddwa kyennajja ne nkuwumula nakola video B. So, buli lwenzijja wano ne mpa information. Gitwale ng'ekintu eky'amakulu wonna w'ogisanze. Bulwempa information gitwale ng'ekintu eky'amakulu wonna w'ogisanze. Nze saagala kuyomba gitwale ng'ekintu eky'amakulu w'ogisanze. W'ogisanze. Kankabaddemu kano katono. Kokka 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 kokka. Kenjagadde mufunemu ekikulu kya byonna. Who acted very fast by rescuing me. From the claws of death within my house, where I had been deliberately held incommunicado for several days without any medical attention. Wow, tetugenda kuwawo. Allah kingirize osobola okwebereramu. Nsigaze dakiika mukaaga zokka. Mu dakiika zino z'omukaaga, edakiika zino mukaaga ze njagala obawera mu information ino. Ndoza njagala giza ku lwokusatu. Ugo muganda wange yenna ng'oli munyolo, oli mutoolo, oli munyankole,
Oli Muganda. Yona joli. Fena tuchimanyi nti Katonda jali. Era yatuwa moka gotusa. Era fena tumutendereza. Na ye tulina obuwangwa wa fene nono. Bwe tutambulirako. Era ebitusibe bisinga obungi biva mu buwangwa na nono. Bwe tubanga tubiera biddo tatukiza vunanyizibwa. Watu ndi wano kugamba. Bamagulu meru abazungu. Abasinga obungi ebyokusaba babivaako. Batambulira ku buwangwa na nono nkiddamu. Gomuganda ango mutoro, omunyoro, omugisu, omusoga, na owomambuka ne Muganda. Ndi wano kutegeeza. Katonda jali omunene. Yatuwa emitima tujja eddagala era n'atuwa n'amaanyi agakkiriza mu buwangwa n'ennono. Naye abantu bangi balina ebibasibye nga bagaanye okutegeera nti obuwangwa n'ennono gye buli. Watu ndi wano kutegeeza nti abazungu okusaba baakuvaako gende Spain, gende Italy, gende Rudda okusaba baakuvaako bali ku buwangwa n'ennono. Era ng'ebibuwangwa babimanyi bulungi. Naye gwe nakirijja nakatudde mugisha simanya apuuli atooti. Okera n'ogenda n'osaba wiki namba nga totegedde kizibu kikyolina. Mwana mugimu ava ku ngozi buli muntu alina obufobo n'obuddo. Ngenda kukulaga zino video satu. Bw'osigala ng'oli mbuzi bakulye ku idi. Kiddamu. Ngenda kukulaga video satu. Bw'osigala ng'oli mbuzi bakulye ku idi. Oba ku Easter. Sina kindi ku Christmas. Oba ku Thanksgiving. Sorry. Kanzije mu volume. Bagenda kwambula muntu oyo muzungu. Agenda kwambula muzungu munne. Oyani oyom. Awabiri. Kati one kabaka wa Bungereza go bayita Charles aliko one kabaka wa Bungereza ayita Charles aliko yagenda mu Australia recently. Bw'osigala nga totegedde bakulye ku Easter oba ku Idi oba ku Christmas. Ompulidde bulungi nnyo. Katonda gyali munene nnyo. Naye buli muntu aliko obuvono obuddo. Era bw'obanga otambula tunulako ku kibegabegakyo. Bw'obanga otambula tunulako ku kibegabegakyo otunde mabega gy'ova. Tutambula mulambalo. Bobanga otambula mu bulamu bwo. N'owuliranga buli ky'okwatako tekitambula. N'owuliranga ne bw'ogenda mu church n'okuba amavinga kiruddewo okukole. Wabeerawo ekirala kiba kisibye eka n'ewaka. Mu luggya lwa kitaawo n'ennyoko bajja kuwa ansa. Lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde. Video. Ewedde tusinkane ku lwokusatu saa zijja kuba bbiri nga bulijjo. Mukama bankuumire bwala mwonooneka abatwale. Njala bbaagaliza olunaku olulungi buli omu ssabira munno
Buli omu gy'oli weyagale obulamu bwa kiseera. Ffe tuna ffena tuli mpewo. Tuyitako obuyisi ku nsi, tulimu okkakka. Kuuma Ssaabasajja Kabaka. Kuuma Kyagulanyi. Kuba bannayuganda bonna abaagenda okutindiga engendo okugenda okunoonya essente gye bali. Obakuume badde bulungi bwawoobwe. Ate era otuweko omukisa gwonna ekitiibwa. Otugire omusibira mu bwa mu ggwanga lyaffe yagyo gitifutubbalako gy'obeera nti ate eggwanga lirye. Balage ekisa eky'okutegeera bave mu kwebaka n'okutulugunya bannayuganda. Kulwa Katonda n'ensi yange kuba bannayuganda. Mbaagala nnyo mwenna era vidiyo ewedde bwe mutambula bulungi odde mirembe gy'obeera mweraba. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.